Tukwaniriza ku program Manyamateeka nango mwelezawo Council Gilbert wano ku Beg TV. Lelo njagala tuogere ku nsonga ya writing a contract. Nti kyavunaanyizibwa nnyo nti bwe muyingira mu contract nga eri waggulu w'emitwalo 5 mugifunze mugiteeke mu buwandiike. Kubanga kijja kwanguyira kooti okuwa obwenkanya kasita wabawo breach, wabawo obutategeeragana obutuusewo makatikati awo. Kooti ejja kwanguyira okuyambako okusinga bwabyogedde mu kamwa ne bikomaawo. So at the end of the day kijja kwanguyira omuntu oyo gwokoze naye contract okwewakana kasitanga abatayagala kutuukiriza ekiri mu contract. So gamba nti nze gundi nkuwadde miliyoni zange 2 ojja kuzinziriza naku z'omwezi bweziti ne bweziti. To reducing agreement eyo tugiteeke mu buwandiike kitwanguyirenga okufuna obwenkanya mu kooti kasita wabaawo ekinaabanga kituuseewo. Obadde mulabi mulungi webale okwekumira ku Beg TV. Nja kubaawo omuweereza wo Council Gilbert okutuusa ku program eno Manyamateeka.